kulabika abamaka kubasuza bulungi kubalagisa bulungi kubatwala amasomero malungi tewetera kusiba ttaayi osobola okubatuusako ebyo byonna tosibye ettaayi ng'olima ndowooza nti manyi gwomu ajja kuba musajja kubanga alabikira nti omusingi okumuweereddwa obungi era bwe nalaba mubiri ne ngamba omwana oyo noni bakadde mumuleetere mulabe ate ekyomukisa nga mutabani wange wa mutima n'olwekyo Mayiga asoma bulungi misomo ebireeyo otuuke waggulu naye Mayiga tozeerabidde obitambuze wamu obe musajja wa mpisa mu bantu kulanga oli muntu wa mpisa owa abantu ekitiibwa owulira bakaddewo balina obaagala ng'oli munyiikivu bw'onookulaga otyo ojja kufuuka muntu w'amaanyi nnyo mu kusemba oluyinza kubeera katiibwa wa Buganda era bwetunaabana otalumutwala mutuuze mu ntebe yange tutulemu kubanga nange naliko omutongo bwe naleera omutongo ono eka waffe waaliyo emwana nga sizaagalira ddala nga nze erewange ekibonerezo era taata waffe yakomangawo ekiro omwana twazese ebweru omanye ennaku ezisooka oba bbiri oba ssatu omwana zaaliko endaluzi okuziyo obulayo okuzi kakati fega zikyali mbisi netuzekayo zatusooka obyola n'atuzuukusa ebimufuula omusajja oba omukazi owannamaddala awo nekisooka njagala kwebaza mukyala nakimu azaala yawala ku Mayiga olw'okumusobozesa okubaako kyalira mu myaka gino emito ndi musanyufu nnyo abazadde bangi balowooza nti omukwano eri abaana kubajjajjatta abaana tulina okubajjajjatta kirungi tulina okubawa embejja tulina okubalaga omukwano naye tulina okusigaza obuvunaanyizibwa okubayigiriza ebyo ebinaabayamba era singa mwetegereza amaka mangi ag'abantu ab'ettutumu abo bavaawo amaka gatandika mpola okuserengerera ne tusigala tulengeza bulengeza kyabwe waali wagundi era kuwetegereza lwaki amaka ago tugeeyongeddeyo mu maaso ng'abaana tebateekebwa okutegeka abaana kirimu ebintu bingi kirimu okubayigiriza empisa ennungi ez'obuntula okusooka byonna mulimu okubagumbira amasomero Mayiga ali mu kibiina kyamukaaga okubatwala mu masomero bakuli mu mulembe ogw'obumanyi obwesigamiziddwa ku buyigirize abaana balina okusoma nebafuna ddala waggulu ewasinga ekyokusaba okubayigiriza okukola oluwumula lwakakwako waliwo abaana babadde mu kuwumula abamu tebabatutte bulaaya kuwumula okuwumula kirungi naye omwana okuyiga okukola kyekisinga oluwumula omusajja olw'obuvunaanyizibwa olina okulaba nti omwana akola abamu nina amaka gemanyi bo n'abakozi babagobali babazaayo bakola mu ngeri omwana mumumule abaana ne bakola emirimu gyo ng'egyawaka omwana ati otayagala kukola
mirimu gy'awaka naye kigasa ye bw'akula lwajjukira. N'olwekyo bazadde b'amaliga mwakula bulungi bwe yabagamba nti gyayala okulima nemufuira akataka n'alimako emmwanyi. Era twagala abaana abato bategeere nti mu kulima emmwanyi twasobola okweyingizawo omugaggawo n'agaggawa. Mbeera mugalimi w'emmwanyi bwe kaseera era emirundi mingi bamukwakaama bamugulira sente ze baba bafuna. Sente z'omuntu oyinza kumala gazijaajana ezaafunye mu bantu naye abalimi b'emmwanyi bangi bafuna sente nyingi okusinga abasiba mutaali abo ge mazima. Likoji TV bajjako nnimiro yange ne bankabalinga neteekamu nengamba nti nsaba mwami Katikkiro lumu oba omusanvu sisinkaneko era kibiri. Neebaza nnyo era neeyanziza nnyo mu omusanvu. Ekyokubiri, amannya gange Nzima Jawadi. Taata wange ye Mayanja Abubakar abeera Lukaya. Tasobodde kujja wano kubanga mulwadde naye nga asingize obubaka bwe ng'agamba nti abalamusizza mwenna era yeeyanza mwami Katikkiro okumpa omukisa guno nzije kusinkane wano era kimusanyusizza nnyo. Ne maama wange Nakiru Jessica nga natambulira. Maama wange mwebaza kubanga bwe yagendanga misomo gy'emmwanyi nga mwami wakati mwami Musule Bagitegeeza nga bagenda musomesa. Nange ebimu ne mugamba nsaba ngende naye ate naye yali muntu mulungi teyagaana negenda naye era njobo namusaba ettaka teyagaana naye ate yaliko akakwakulizo nti ndina okulisasula era kanasasula. Kati awo neebaza bakadde bange n'okunnambika okunteeka mu kkuba ekituufu nsobole okuyita mu nsi eno nga ndi musajja w'amaanyi. Mwami Katikkiro nkwebaza ebigambo eby'obuvumu by'ombadde era nkakasi ngenda kubigoberera. Bayambera bifaananyi.